Run! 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 Video, what this? So come back with a video. Bro, what's going on? Voilà, ce qu'on veut. Njasoka nebaza omuvubuka akute video eyo webale nnyo webalire ddala. Bane bana Uganda bye twogerako government yaffe. Etuswaza mukirize mugane tujudde buli wamu bana Uganda mu buyindi gye tuli ne wokola kizibu kine wokola musango ki ezinesi tezikwata bwezityo ne kati banaganirawo okututta n'okutujjamu ensigo n'okutuyisaamu amaaso n'okutukozesa nga tebatusasula nga gavumenti yaffe bwetyo weeyisaba nnansi n'amini eyali omubi yayogera bwogezi nabo lengera amazima ddala abasajja balina emiggo banyigiriza omusajja ali ku mpingu huulira bamunyize mu kamotoka obutemu obwo bwe twogerako bye biri mu gavumenti yaffe. Bannayuganda bavubuka bannange fa abalina okulwana okweggyako embeera eno. Eno ya mpawa atalika. Oba owagira Museveni oba tomuwagira leero lwange nkya lulwo. Leero lwa taata wange nkya lwa taata wo. Leero lwa muganda wange nkya lwa muganda wo. Kuba abo be bali okukwata bwe batyo si baganda. Abo bannansi ba investor. Be batutte bwe batyo. Ababa tuto balaba tebalina na buyigirize bumala mu mateeka bakutte migo biralo babiku ebiralo bisajja biralo byante babikukunula eyo biri mu ngoye z'amajje na butusi bikulaga bizunga na migo si bana Uganda be bali mu buyinza bwa Uganda ababa fuga balala nnyo kati mbadde nsaba mudira bifaananyi leero ebyabaana abava okwekalakasa abessomero. Mudira n'ebifaananyi bya Museveni bino ebikadde ng'era alina abaana abatobe yayingiza amajje. Mubitambuze bifaananyi bibiri abasobola Twitter mtu tweetingireko nga mugamba nti omusajja erazzeemu ekintu kye kimu okukozesa abaana abatensobi nga we yabakozesa before ngajja. Muganda wange lwaki tebagenze mu international school ne bajjayo abaana lwaki balonzeeyo era bana abanyigirizibwa era kuva ddi nga Museveni ayeekalakaasa amuwa poliisi emukuume n'amuwa amagye gamuwerekere abatulafiki babawerekere azzeemu ekintu kye kimu kye yakozesa bakitaffe nga batonga tebalina kye bamanyi bajjajjaffe ne batunda ensi yaffe
Sawa ya lera zemu akoze sabana abatenso bi. Yeno jetuogerako. Na yenga mvubu kamunanga ndaba wubato sobola kale lero. Chikole kuromwa na goza de. Enchale mekubona abo. Na lemekwati wabwatyo. Chikole kuruamu zukuruo. Kwe gairide. Tuluanile guangali ya fe. Please, tusobola. Tusobola chuse guangali ya fenga. Tuyimiride. Netufuka chitole.